Kabe kuliko kibayite ennywanto. Kintu jinja lya black we bati bagambe kiriddugaza ejinja eryo kale ke kaninga ka space ke balekawo ku jinja bagamba dikanya kuddugala buli kaseera era kiriddugaza bibi byabajja ne baliyonkako. Salamu oba kiramuso kibayite eky'obusiraamu wano Uganda kiramuso ky'Abawalabu nga olulimi mu Luwalabu omuntu oba yamulamusako nga ogamba nti gye baleko wasiibyo oti era bwe mba nimba njagala Musiraamu yenna ave ya challenging ngambe nti Oluwalabu lwajja Qur'ani maze kukka. In fact Qur'ani si yaleta abakazi okwebikirira n'amakanzu. Mama wange omuto ne wano mu Buganda mama wange amanyi mu Busiraamu taba mama usano muwasa. Omanyi bayita jihad nkiwulira naye sikitegeera lutalo olutukuvu olw'Obusiraamu. Lero lutalo olw'okutta buli atali Musiraamu. Kikulaga ekintu kiri mu Busiraamu. Omusiraamu yenna agambibwa era kyateeka obutaagala muntu yenna atali Musiraamu. Teeka era Omusiraamu yenna akolagira n'omuntu atali Musiraamu oyo tagenda mu jjana agenda mu jahannam. Naam, alhamdulillah thumma salati wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tubaniriza nate ku Dawa TV Uganda olutimbe gaggadde. Twafunyeyo omwana omulala omanyi nnaku zino abaana kati bapya lwakuba nti babeera half baked ne bajja balinyirire Obusiraamu naye ng'ate kye banafuya yuriduuna an yutfi'u nuura Allahi bi afwahihim baagala nnyo okuzikiza n'okusaanyaawo ekyengera ky'eddiini Busiraamu n'ennimi zaabwe naye ate nga wakitiibwa Allah tabaraka wa taala ajja kwongera okuyingiza eddiini eno Obusiraamu mu mitima gy'abaana Adamu newankubadde nga batakkiriza tebakyagala. Kati ono yavuddeyo n'ayogera ku kanzu n'agamba nti kanzu si y'Abasiraamu. N'ayogera ku Zamzam, n'ayogera ku jjinja eriddugavu. Seeka Sematimba sooka otuwe ne ku salaamu tujjanjaba omulwadde waffe. Abatulaba era batugoberera ku Dawa TV Uganda. Our mission is Islam for all. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nogamba nti Oluwalabu lwajja Qur'ani emaze okukka. Olulimi Oluwalabu Allah tabaraka wa taala asaasire eddunia ne sebo naye omusanga alina abamuwuliriza. Naye olwokuba nti ffe tetunyooma bigambo byamubuze yenna olw'ensonga nti abaako n'abamugoberera naye abantu baffe Allah abasaasire babula nnyo. Otunulira ekitonde muntu nga Allah yakiwa amagezi kitegeera naye ate nga kisobola okubuzaabuzibwa ensonga z'olabanga nnafu. Seeka tutandikire ku kanzu. Yagambye nti ekanzu si ya Busiraamu. Ffe tetulina kye tukola era naye tuli mu kanzu zitwambadde okuggyako nga tukirinako ddaliiro obujulizi tulina kututambula na bujulizi. Tewali kye tukola teyaleese bujulizi bonna yabadde mu mboozi naye ffe tewali kye tukola na kye twogera okujjayo nga tulina obujulizi obwa bayibuli guneterera hadithi tegerekesa bulungi. Naam. Omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam suratu Yusuf suratu Yusuf na Yusuf oyo y'omu ku bannabbi 25 ayogerwako by names Quran. Nabbi Yusuf oyo gwe twogerako yalinga atambulira mu kanzu. So konsomerako mu suratu Yusuf sura ya 12 aya 22 ne ya 28. Kino ekyambalo kyadda bwe yamala okutuuka obukulu bwe okusajjakula ne tumuwa obwannabbi n'okumanya era bwe tutyo bwe tusasula abalongoosa emirimu gyabwe n'empisa zaabwe. Omukyala muka nyinimu yennyini oyo mu nnyumba
oyo mu nnyumba ye Yusufu mwe yali abeera n'amwegomba n'ayagala Yusufu okumusobyako amusobyeko n'aggalawo enzigi n'amugamba nti jangu ndi wano nkwewadde. Yusufu n'amugamba nti neekingiriza ne Katonda mazima ddala bbaawo mukama wange yalongoosa ekifo kyange n'angulumiza. Mazima ddala tebagenda kwesiima abalyaz'amaanyi abenzi. Mazima omukazi yamwegomba naye Yusufu n'amwegomba. Singa tiyalaba kabonero ka Katonda we kamugaana kumusobyako yandimwagadde. Bwe kityo twakikola tulyoke tumukyusa okumujja ku bubi n'obuwemu. Mazima ye Yusufu yali wa mu baddu baffe abatukuza emirimu gyabwe. Ne bagobagana nga balaga ku mulyango, omukyala n'ayuza ekkanzu ye emabega. Ne basisinkana bombiriri, omukyala ne Yusufu omwami we mu maaso g'omulyango. Osegeera ti ono Yusufu tiyali Muwarabu, yali Muyudaaya, yali Muyisirayiri. Mu kubeera Omuyisirayiri olaba nti ekyambalo kyabwe kyali kiki? Kanzu. Fe Allah subhanahu wa ta'ala tugambye, infact ne Bayibuli yakyogera, sooka nsomeraku mu kitabo kye bayita eky'Abeefeso 2:2. Abeefeso 2:2. Kalutuukewo ekyambalo ky'okubako ekifuba kyadda kya bunnabbi. Buli nabbi bw'atu yayambalanga kubanga kyambalo kyansa. Tetujja kwambala mini temuswala bwogize ebiviri bwoti n'ekyambalo kimuluma. N'ekyambalo kikuluma kyokka gwe waliyo nabbi omusajja nga yeefaananyiriza abakazi. Enviri kyambalo kya mukyala ne Bayibuli ekyambalo kya mukyala bw'ate obikoze era bino birina okuva kubanga maazimbibwa ku misingi be batume ne bannabbi. Kristo Yesu yennyini. Okitegedde omusingi gwammwe gwa batume bannabbi. Twese nabbi nga yayambala kanzu mu ssula eyo bamuleeta emirundi 8 nga boogera ku kanzu. Ntegerekese bulungi olw'obudde sijja kumalirako budde kangende ku Yesu. Yesu yatulagira kwambala ki? Era yayambalanga ki? Nsomerako mu Luka essula 3:10. Luka 3:10 agamba bw'ati 3:10 Luka ati kaakati ebibiina ne bamubuuza nga bagamba nti kale tukole ki? N'addamu n'agamba nti alina ekkanzu 2 amuweeko emu alina amuweeko emu atalina. Ne Yesu yali ayigiriza okwambala, yatuyigiza kwambala makanzu. Tobeera na kanzu 2 nga munnoowo talina. Emu gyerekereze ogiwa takoze eki? Tiyagamba nti oyambala essaati, yagamba kanzu. Kwegamba n'atalina tebamunoonyezaayo ekyambalo ekirala bamuwe kanzu. Kati mmwe mugoberera ani basajja mmwe? Mutubuulire nti muli kabawumwe setaani. Naye kino tukimanye. Kubanga Yesu bw'okubako ekifuba, somerako mu Matayo essula 10 onyirwa 9. Matayo essula 10 layini ya 9 egamba beti temubeeranga na zaabu newankubadde effeeza newankubadde ebikomo mu nkoba zomme, so n'ensawo etambula newankubadde ekkanzu 2. agamba nti beera n'ekkanzu kyeki emu ogenda okola omulimu mwani gwa Katonda. Tegerekesa bulungi bakubiriza kwambala kanzu. Gwe gyogambye nti kyambalo oba ffe atuvunaana kubeera n'amakanzu mangi. Oba mpozi kyogenda tuvunaana. Nti leero yambala ku ya bbulu, ekyalo yambala ku mmyufu. Ekyo oba tuvunaana. Naye oba tuvunaana kanzu nti kyambalo simanyi yagambye kyaba ky'Abawarabu. Yayogedde wala ebigambo bingi. Esalaamu gye yagambye nti y'Abawarabu. Kati ekyambalo kyoyogerako kyali kyambalo ekyaki eky'obunnabbi. Bayibuli gyogambye kyoteekeddwa okukola ki? Okugoberera. Bw'oba okakasa nti oli mugoberezi wa Yesu okujjako ng'oli Illuminati. Mulimu ba Illuminati tobamanyi. Ebintu bya Yesu mubiteeka ku mimwa gyammwe naye nga eri
abasiba ebiviiro ebyo tumanyi gye balipotinga wakityo nkulu weebereremu kuva ku ddiini zaffe. Bw'aba wakana nti ekanzu si ya busiraamu ajambala agende mu saavisi. Olidde nayogera simanyi ku kanzu eri gye bagambye nti kanzu y'abasamize. Mbu waliwo omusiraamu lwakuba teyamutubuulidde yavumye yabadde ayambadde ekanzu y'omuleera ng'agamba nti kanzu y'abashiriku. Ekituufu ekyo ky'ekkanzu oba yabaki oba yabaki kyo sikiinaako bujulizi. Ensonga yakyo kyesinaako bujulizi. Naye kyenkakasa nti Abaganda nga Obuganda kasaba bamanya nti ekkanzu kyambalo ekiweesa ekitiibwa afunayo ekkanzu ekigenda ne ku buko nga yegenda ne kuki ne ku buko era ne bajawula ku kkanzu ezaffe ez'Obusiraamu. Naye kiri ekyobusamize kyose kimanyi tezibeera na kitodi zibeerako obuntu wano obumyufu obukkirira ntegerekese bulungi tezibeera ku sunna. Kati ebyo byose bigendamu kyenkakasa nti Obuganda ng'Obuganda buwulidde Bwakabaka. Ate kati bano abantu balina enkola nti bw'aba alwana olutalo aba ayagala agatta ebikonge byonna bimuyambeko okumulwanirako. Akumanyi gwalumba oli munene bwakulumba wekka tajja kusobola alina oyingizaamu Abaganda akolayo nnateyi Amerika naye mawulire agafulumya ejjo ensi 10 zimala kwegatta baleese ne bakola ekitongole okubina na Irani awo kati wa Irani nani ne Iraq munda mu Irani ne batokawo gundi yaabwe base Mossad CIA M16 ebyo bitongole bikesi byonna ensi 10 nazona zisinga obungi za Europe awo nga balinawo besi batadde zigagitsi. Ekitegeeza Omuyirani bw'akuba Omumerika aba takubye Omumerika bamawanga maki aba akubye ensi 10 namba ensi 10 namba Irani eba y'amaanyi. Kati na bano bakola banonyayo abakoze eki abalwanira ku ntalo zaabwe kati Abaganda babalwanira ku ntalo ekyo kyambalo kya Buganda ate nga Abaganda basajja bansa era olwokuba nti bansa baafuna ekyambalo ekiraga kiki ekyayogerwako mu Qur'ani ne mu Bayibuli ne bakyawula n'ekyaffe ne bakiteekako obukoze eki obwawula ako kagudde siramuka oboneseeka yagenze ku nsonga endala ey'ennywanto ng'agamba nti eddugadde mazambi. Ekisooka ennywanto gy'ayogerako gy'atamanyi bulijjo olwabeera mu kizikiza n'olengera akatangaala bw'oti akayita oba mu bbaati mulidde ati mwabaddemu n'ekitangaala naye enjuba bw'emala okukola ki okwaka toddamu kulaba katuli ka bbaati enjuba kasika emala okuvayo okuggwako ku ggulu bweti musana ne gugira ngenda okanga n'akawadde kayita mpulo kyakawoza eki tokyakalamu nti oli mu kiki mukizikiza nti oli completely down mu kiki mu kizikiza. Kati baana Adamu bano bwe batwe bali nti bali mu kizikiza naye tebamanyi nti bali mu kiki bali mu kizikiza. Lwaki? Kubanga eno ennywanto mu Qur'ani yonna eyogerwako omulundi kiki ate mu tafsiri so si mu aya nga Abdulrazak Matovu atunnyonnyola ti inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Kati mukunjanyira wansi mu paragraph eyokusatu n'alooka aleeta ennywanto mulidde mu kugireeta n'atugamba nti nti omubaka Muhammad yagikola ki yaginywegera. Kati bono tubagambira nammwe abali eyo nti bannange ennywanto diri jjinja ejjinja Allah lyakola muki mu siliva era lyava mu maaso g'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala nga lyeru tegerekese bulungi ne lijja ku mulembe gwa Adamu alayhi salam. Adamu ne bamugamba azimbe Kaaba n'azimba omusingi noonya ejjinja nali noonya ate nebikwaki nerimubula yali zuula yali ani Nabbi Ibrahim alayhi salam ati kati jjuza kiki zimba ebisenge byani bya Kaaba n'atuukiriza ekyo n'ejjinja lyamuga nti ejjinja lyo liwazudde ddyoba oteeka okubeera omusingi gwa tawaafu. Ntegerekese bulungi. Kati Ibrahim alayhi salam bw'amala okubeera nga Allah akoze eki amugyewo mutabani wa Ismaila nga nabbi
Ismaila tiyasikirwa mu family temwapa kiki mubana we temwava nabbi paka ku mulembe gw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kati mukaseera ako wakati wa Ismaila paka ku nabbi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu Makka temwabeeramu nabbi muki mulala paka nga nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu Makka tyawo jinje lyaddugala abana abakoze eki abajjanga abalinga kukaaba bannamazambi ne badukanga balizanyirako abala balina okulisinza balisinza omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ebyo byonna najja nabiwera. Yensonga lwaki yagenda okujja nga liyitibwa Hajarul Aswad? Ensonga lwaki agenza okujja nga liyitibwa ng'olwedde liddugavu limaze okuddugala teriddugadde lwa amazambi g'abasiraamu olwedde ye Nabbi Muhammad agenza okujja nga liddugavu era singa libadde liddugadde lwa amazambi g'abasiraamu yandilisanze lyeru agamba yandirisanze lyeru ne liddugala oluvannyuma emyaka 14 ligenda nga likoze eki nga liddugala naye yalisanga olwedde liddugavu ate kimanyi nti litandise n'okuddayo mu kala litandise okuddayo mulabeko abatunuulya ku medias ez'enjawulo babalaga jinjero mu positions ezaki ez'enjawulo kati ogenda nga ne kala eri ya black ekoze eki ligenda lifuuka silver ligenda liddayo mu silver form ntegerekese bulungi oba oliawo ikomero weriyimirirawo nga lizzeeyo muki mu true form yalyo Allah gye yaliwa eryobuki pure white ngeringa white owamaki owamata ntegerekese bulungi kati gwe kyoyogerako tokimanyi ebyo ye story y'ejo jinjeri mufunze bati tulina obudde butono twagala okumalirako tegerekese bulungi naye jinji eryo lwaki likaaba n'ekisinga obbatawaanya lwakuba nti ono ensonga alabika yagyebalamye kwe kulinywegera ekikolwa ekyokunywegera ejjinja eryo ekikolwa ekyokunywegera ejjinja saka kiringa gwe olwaleero bw'obeerawo wano ng'omwana wo omwagala nojja n'omuwaka peke koki kutama oba omunywegedde oba tomusinziza oba tomugulumiza kabere mukyalawo wakunywegera womunywegera oba tomusinziza wabula eyo sayini ya laavu nti lyejjinja tukolerera jjana byava mu jjana n'omukyalo omwenzi yanywegera ebigere bya Yesu. Yes yiba kitutotosoka otusomera awo Matayo 26 Matayo 26 tubabuuza nti bannange ono yanywegera ebigere bya Yesu waliwo ekigambo kusinzaawo 26 otandikirawo agamba bw'ati awo lwatuuka Yesu yamala ebigambo ebyo byonna n'agamba abayigiriza be nti mumanyi nti olw'ebbiri walibawo okuyitako n'omwana w'omuntu aliweebwayo okukomererwa. Awo bakabona abakulu n'abakadde ne bakuŋŋaanira mu kigango kya kabona asinga obukulu ayitibwa Keyaafa ne bateeseza wamu Yesu okumukwasa amagezi bamutte. Naye ne bamugamba nti tuleme okumukwatira ku lunaku olukulu abantu baleme okukaayana. Naye Yesu bwe yali mu Besaniya mu nju ya Simooni omugenge omukazi n'ajja gy'ali eyalina eccupa ey'amafuta ag'omugavu ag'omuwendo omungi ennyo n'agamufuka ku mutwe ng'atudde alya. Naye abayigirizwa bwe baalaba ne banyiiga ne bagamba nti gafudde kigano kubanga gano singa gatundiddwa gandivuddemu ebintu bingi okuwa abaavu. Naye Yesu bwe yategeera n'agamba nti munakuwaliza ki omukazi kubanga nkoze ekigambo ekirungi kubanga abaavu be muli nabo ba bulijjo naye temuli nange bulijjo kubanga bwafusa amafuta gano ku mubiri gwange anziraze okunziika. Mazima bagamba nti enjiri eno buli gy'eneebuulirwanga mu nsi zonna n'ekyo omukazi ono kyakoze kinaayogerwangako okumujjukira. Olabye tiyejjukira ejjinja byonna information asa zonna ziri awo ejjinja eryo kulijjukira kirabo kyaffe kya mujjana tegetekese bulungi. Ekyokubiri kwagala kati tewaliwo nti amusinzizza ate era si kyabateeka okulinywegera kubanga millions zokka ze zibeera ku Kaaba. Bameka abatuuka ku jjinja eryo? Wallahi sekanze nabadde omwaka oguwedde
1224 mu gw'omunaana nafuna omukisa nentukakawasha ngenda n'omura naye nagendera mu mwezi gwa 8 si Ramadhan banga omura ekolebwa mu Ramadhan baliwangaani hijja ne hijja ejo nga tafunye to ne omwezi ogwa bulijjo wallahi n'onoonya chance lituukako ekiro n'emisana ennaku 5 zennamala emakka saasobola wadde okusemberawo wali kati tewakola umura kati nsakola umura lwaki ne mu mpaji za umura ne mu sunna za umura tebiriimu takati ebyo byamenyera bwereere ne hadithi weri wano ya Umar ibn al-Khattabi kagamba inni a'lam annaka hajarun eze kibanyidde ddala nti goli jinja la tadurru wala tanfa Umar yali khalifa wakumeka wakubiri agambye nti kimanyidde ddala nti goli kiki jinja tokosa ate era toleeta mugaso gwonna walawula anni ra'aytu an-nabi yuqabbiruka ma lam qabbaltuka kati yalaba nabbi Muhammad nga alikoze eki aligulumiza aliraga omukwano naye nakolaki n'aligulumiza ntegerekesa bulungi so sinalisinza tegerekesa bulungi Allah subhanahu wa ta'ala iri mu suratu Fath tuga nti inna arsalnaka shahidan mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'adhiruhu wa tuwaqqiruhu tinumbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumugulumiza ntegerekesa bulungi naye tetumusinza obasegedde kati najjinja tuligulumiza nti kiri mu birabo Allah subhanahu wa ta'ala birakolanga byamujjana nabituleeta tubikole ki tubirabe nabyo tuwangaye nabyo ku mwaliro gwaki gwensi naye tubisinza fitwawula asinzibwa ali ogwo ye Allah subhanahu wa ta'ala eyatonda buli kimu nga mulina ejjinja eryo kati kiringa Allah yagamba nti falyabudu rabba hadha albayt nti basaanye basinze Katonda kati abatulabanga tuli ku Kaaba bafuna ekifaananyi nti Kaaba ye Katonda era babyogera ne baba bafuna ekifaananyi nti Katonda basira malayika ali mu Kaaba ne ebifaananyi ne bijja bingi ku social media nga Kaaba nzigule yonna nga tewali kirimu kyawe bwe tusinza ali waggulu Allah tabaraka wa ta'ala rabba hadha albayt tetusinza Safa na Marwa tetusinza Kaaba tetusinza jinja kujja kungoolesa bujulizi kakati awo seeka nitugenda kusaidia yawe tubakakase nti amayinja ga muwendo gabeerangayo bebe balina n'enjogera egamba nti Yesu jinja kati si be basinza amayinja bano kati katubirabe Yesu jinja baliyita kkulu ery'okunsonda tubasanga basinza Yesu si be basinza jinja katubirabe seeka katukole ki katubirabe bayibwino soko nzirireko mu lubereberye gyetutandikidde olubereberye esula ojja kuba ya 28 otandike kunyinula 18 agamba bw'ati Yakobo n'agolokoka enkya mu makya n'addira ejjinja lye yeezizise wansi w'omutwe gwe n'alisimba okumpi n'empagi kati ejjinja eryo odda mu nnyinula 10 n'alifukako amafuta ku ntikko yaalyo aliyoyota kati ndowooza baamulabanga bano bwe balaba obulabi ne bajajinga bayinza okulowooza nti yali asamira n'atuuma ekifo ekyo erinnya lyakyo Beseri naye erinnya ly'ekibuga oluberebere lyali Luzzi siyo ne yeesimbyewo mu Kampala Yakobo ne yeeyama obweyamo ng'ayogera ati Katonda bw'anaabanga ampadde awamu nange era bw'anankuumiranga mu kkubo lino lye ŋŋendamu era bw'anampanga emmere ey'okulya n'engoye ez'okwambala n'okudda n'enzira mu nnyumba ya kitange n'emirembe Mukama n'alyoka abeera Katonda wange n'ejjinja lino lyensimbye okubeera empagi liribeera ennyumba ya Katonda era ku kyonna by'onompanga siriremanga kukuwa ggwe ekitundu eky'ekkumi awera ali ku jjinja awera nkolokooto tuyinza okulowooza nti bwe byakoma ku Yakobo
tuli ffenna ne tujja ku Yoswa omutuusemu mwendi Yoswa ejja kusomera essula ya 26 Yoswa 24 26 agamba bw'ati tebyakoma ku mwana Yakobo. Yoswa n'awandiika ebigambo ebyo mu kitabo ky'amateeka ga Katonda n'atwala ejjinja eddene n'alisimba wansi w'omwera ogwali ku kifo ekitukuvu ekya Mukama. Yoswa n'agamba abantu bonna nti laba ejjinja lino linaabanga mujulirwa gye muli kubanga liwulidde ebigambo byonna n'okuwulira likoze ki ebya Mukama liwulidde byatugambye mpulira kirinaavanga libeera mujulirwa gye muli muleme okwegaana Katonda wammwe. Mpulira awo Yoswa n'asiibula abantu buli muntu agende mu butaka bwe. mutegedde ejjinja limuwakanya n'okuwulira liwulira naye teffe tetulisinza. By the way, hadithi weriseeka ng'ejjinja eryo eriri ku Kaaba liribeera obujulizi era lijja kuwa obujulizi ku lunaku lw'enkomerero. Yes. Tugendereko mu kitabo kibayita eky'Abakuuku 2:11. Kabakuuku 2:11 Kabakuuku ali ludda wa ntuusewo 2:11 egamba bweti kubanga ejjinja liryogerera waggulu nga liyima mu kisenge. Okiwulidde eryo ejjinja mwe nemwogerako limulabanga eryokusaaga kitonde kya Katonda ensoma ze tukisinza naye Allah agenda kulyogeza n'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakati batyanga limpaddeko obujulizi nti ndi omu ku abo abatuuka ku nnyumba yange. Bayibe sina jjinja lyokka eryo bano abantu ebintu bakyabiyita ebyokusaaga. Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. N'ensi yennyini kwe tutambulira buli wooteeka ekyenyi n'osinza bujulizi bigenda kwogera mu maaso ga Katonda. Kakati mwebeereremu mubaki olw'obudde kasomeyo ennyiriri 2 olw'obudde kasomera nalwomu ku kigambo ky'ejjinja kuba tusaze dakika nga 12-13. Njagala onsomereko mu kitabo kya Zaburi mwendi essula ejja kuba ya 6:5 oba 9:22 gyosookako 6:5 wensoze egamba beti emmeeme yange lindiira Katonda yekka kubanga oyo okusuubira kwange mwe kuva. Mpulira ye yekka lyejjinja lyange. Katonda gwe musinza jinja Bayibuli yogedde nti genyoma amayinja gale Katonda wammwe funfugu nina ukiri okuzinga kyenda tukikomyawo yalese ensomera yagambye nti salaamu kiramuso ky'Abawarabu kakati nga lulimi nga bw'olamusa omuntu nti gyebaleke eyo. Kakati era obutamanya kirwadde ekigambo salaamu kigambo kyoyita ky'Oluwarabu kigambo si kyaluwarabula ky'Abawarabu kyoyita ekigambo ekyo eky'Abawarabu kitegeeza mirembe. Gwe sajja maviiri nkata ddala okakasa emirembe togyagala. Ayinza obutajagala nkakasa emirembe kikoze eki ogyagala naye bw'oba ogyagala kino kikomawo eno otegeere ti ekyo ekiramuso tahiyatan min indillah kiramuso okuva eri Allah eri Katonda. Sooka onsomereko mu sura tujjakuba ya 24 olw'obufuda bw'obudde essula ya 24 ayi 6 naye gwera 24 olaba ne malayika zaatuulanga salaamu kati ne malayika mpalabu olw'obudde katumutwale ku speed ejja bitegeera. Temulina kibi okuliira otandikidde 6 njive gyetandikira nga mpanvu tandika ku nnyiriri esatu ezisembayo. Agamba bw'ati kyokka bwe mubanga muyingidde mu mayumba mulamuseganenga n'ekiramuso assalaamu alaikum nebakikuteera nawo ekyava eri Katonda ekiramuso kyava eri Katonda eky'omukisa ekirungi. Okitegedde musajja mukulu maviiri nkata
kati maviri gatatu kuwegayiride siramuko nenaga gaviri ogasaleko ojja kubira ebintu ejja bitegeera kiki positively si ky'Abawarabu n'Abayisirayiri. Yesu yatoolaga salaamu yali Mwarabu. Soko nsomero awo mu 6:5 mu nnya Qur'an. 6:5 mu nnya Qur'an y'ekitiibwa egamba bweti idha jaaka alladhina yu'minuna yeye nyine 5 mu nnya egamba bweti bwe babanga bakujjidde abo abakkiririza mu bigambo byaffe abakkiriza amateeka gange gamba nti assalaamu alaikum emirembe gibe kummwe. olw'okuba nti muli bakkiriza ebimu abitulekera ffe abakkiriza otegedde gye kiva kigambo kya salaamu nandibadde awongazi wamu oyo omwana muleka akyali muto kati kakusomera ennyiriri 3 mu bayibuli obudde bunatumala seeka kale kansomeye bbiri kale kansomeye mukabite Yesu kubanga nsomera Luka 20 ensiri togikubisa nnyondo kansomeye kimu nga Yesu yennyini agamba nti emirembe gya Katonda gibeere gye muli kuba kati ye just lubaawo ayinza obutabitegeera. mpanvu musoma Yokaana 2:21 egamba bweti awo Yesu n'abagamba nate nti emirembe gibeere mu mmwe. kakaba kyekiramuso Yesu kyakola ki kyeyakozesa oba lulimi abamu bagamba shalom bali bagamba shalom nga shalom kitegeeza miki mirembe. Yesu wali bagamba nti emirembe ate nga olw'osoma Sura 5 Sura 10:5 yaliteekawo nga tteeka bwe mugendanga mu nnyumba yonna mugambe nti abantu egy'ennyumba eyo ti emirembe gya Katonda gibeere mu nnyumba eno. Abaana b'emirembe banaabeerangamu emirembe egyo ginaabeerangaku we bataabeerengamu nga kiki nga kibaddirizibwa kati olw'okuba temuli baana ba mirembe mwabivaako sekagenda maaso. Yagambye ng'Oluwarabu lwajja Qur'an emaze kukka. Akati ekikyamanya kyokumanya Oluwarabu kansaamuwaawo soka osomera ku Suratu Yusufu ng'ojagadde nnyo olwaleero. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyya mazima ffe twassa Qur'an nga ya Luwarabu n'agamba la'allakum ta'qilun mulyoke mutegeere. Tonnategeera ensonga ki oyogera ebitaliiyo tannaba kutegeera lulimi bw'onooba bitegeera togenda kuddayo kubyogera. Mwoyo Mutukuvu wakka ku bayigirizwa ba Yesu mu Mikono ya 10 mu nninyi ezaayogerwa nga Nabbi Muhammad yajja oluvannyuma lw'emyaka 5 mu Luwarabu lwaliko tuuka katika tukuyikiriza nga tusinzira byowooza ebyokkiriza Qur'ani nga tennaba kukka ku Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Luwarabu lwakola ki lwaliyo n'Abayisirayiri baatyanga ne beewuunya mu Furugiya ne mu Pamfuliya mu Misiri ne mu nsi ez'Eribuwa ezirinaanye Kuleene n'Abaluumi abagenyi Abayudaaya n'Abakyufu bulijjo mwebali abakuleetera Abawarabu tuwulira bano nga boogera mu nnimi zaffe eby'ekitalo bya Katonda. Nsomyi bakuleete n'ogamba Bakuraishi abakuleete be Bakuraishi lwaki bakweka amazima mu ngeri ey'okubuzaabuza lwaki mubayita abakuleete ge Bakuraishi? Bw'omuntu mu Bayibuli ey'Oluzungu eri ne batugamba nti yali Isa yali Yashua bulungi kati ate ne bamukyusa mu Luzungu n'amufuna Jesus n'ate mu Luganda ne bamuyita Yesu. Criterion ki mukyusizaamu ebintu byammwe mujja bikweka n'amazima gajja kusigala ki gali ku mmeza. Kati Oluwarabu lwayogerwanga ng'ate boogera bya kitalo bya Katonda nga ne Qur'an tennabakuka. Kati olulimi olwekwasiza bwereere kubanga kyali kyalagulwa dda mu Zefaniya 3:9 nti mu biseera bino bye tulimu Katonda agenda funa olulimi lumu abantu bonna nga mwe bakaabira omwo erinnya lye. Okitegedde musajja muto yagambye nti Qur'an si yaleetera abakazi okwebikkirira. Kakati ekisooka kwekyaba mutuufu
si yakitandikawo. Qur'ani yasanga bebikirira. Qur'ani yasanga generations ezimu ezalimu obusiraamu. Obusiraamu si Muhammad yabuleeta. Obusiraamu bwaliwo nga bwayingira dda mu mitima gy'abantu. Mu mitima gy'abantu n'Abayudaaya eyo baali baki? Baali basiraamu. Just nga bakyuka lwa bikola, lwa mbeera, lwa modernity. Bw'abaali bakola ku Mary oba Mariamu nga ayambadde mini era bamukolaga akoze eki? Olwekyo tuyinza omwejjeereza. Ate tetujja kumwejjeereza, lwaki kati muli bajeemu? Tomulese. Simulese. Oyambala otyaga ye bambalaga Mary. N'omuleko kwambala bimwe mu bitulaga. N'osigala ng'oli bujeemu. Ayambadde bundi busiraamu. Ayambadde ng'abasiraamu. Ate mwe musalawo mwambala zimmiri. Nimuzigerera mu ne makanisa. Muye mwakula mutya bajeemu mmwe. Bantu mmwe bannange musiramuke muwonde. Kati kyendaba ekimuluma. Qur'ani nga yajja n'enyweza ekigambo ky'okwambala obulungi. Bayibuli nebanga yakyogerako ate bo ne balira kisa mu nkola. Kati avunaana Qur'ani. Kati Qur'ani obuvunaana yabwere. Sooka osomerako mu Bayibuli mu kitabo kya Bakolinso ekisooka. Abakolinso ekisooka 15. Abakolinso ekisooka 15. Bw'oba tosobola kwebikirira lwa Qur'ani. Kati webikirira olwa Bayibuli. Naye giwakanye. Naye buli mukazi bw'asaba oba bw'abuulira omutwe gwe nga tegubikiddwako aswaza omutwe gwe kubanga bwe bumuddala nga amwereddwa kubanga obanga omukazi tabikiddwako era asalibwenga enviiri. Naye obanga kyansonyi omukazi okusalibwanga enviiri oba okumwebwanga abikkirwengako. Kati okyededde ekyokwebikira gyekivudde ti ewere kyaliyo kati takuwaayiriza nti bino byantu by'Abawalabu. So ngendako mu kitabo kya Temiseewo ekisooka essuula ejja kuba yakubiri olunyiri lwa 9 n'olw'ekumi. Temiseewo ekisooka olina engeri gy'osomesereza abantu bano nti omuleetako eno ewaffe mu busiraamu. Kale bw'aba awulira nga tamatidde kubanga bino alaba by'abasiraamu ekitabo kyo kigamba ki? Temiseewo ekisooka 2:9 agamba bw'ati bwe batyo n'abakazi beeyonjenga mu byambalo ebisaana n'okukwatibwanga ensonyi n'okwegenderezanga si mu kulanganga nviiri nga gwe booziranga ne zaabu oba loolu weesanga ziyalanze enviiri yazijja ebbali n'ateekako oba engoye ez'omuwendo omungi naye nga bwe kisaanira abakazi abeeyita batya Katonda n'ebikolwa ebirungi. Kasiko obanga omukyalawo gwe kennyini ng'okakasa nti mutya Katonda ddayo otandika okukisomesa abantu balekerawo okutambula omuntu omwerere. Qur'ani negamba etya 3:59 Qur'ani agamba ati wange gwe nnabbi gamba bakyala bo ne bawala bo ne bakyala b'abakkiriza beebikkirirenga enkaaya zaabwe. Okitegedde nti teka ligenda okujja eno mu Qur'ani ng'erode eriri lyakolaki lyabaayo. Singa tubadde mu bantu abawakana obuwakanyi tetwandikiriza tetwandinga nti Muhammad si yabireeta tugati Muhammad yabireeta amazima gasigala maki abantu okuva edda nedda baali baki basiraamu nga bambala ng'ebitabo byabwe bwe bibalagira muli bajeemu muve mu bujeemu musiramuke muwone yagambye nti maama w'omuto osobola okumuwasa kusinziira mu busiraamu kubanga tabeera maama wo. Ekisooka ekyo otemeredde obusiraamu singa we nali nkisomyeko mu busiraamu nti maama w'omuto osobola okumuwasa. Kati kasooke tutunuulire mu mateeka g'okuwasa Allah kibi yatugaana okolaki okuwasa. Somerako mu Suratu Nisa Suweba yakuna aya 23 gwe mukulu kakutemerera busiraamu busiraamu bulambulukufu nya 23 egamba bweti حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم kwazizibwa kumme okuwasa banyammwe ne bawala bammwe ne bannyinammwe ne basenga mmwe ne bannyammwe abato. Kati lwaki wadde tutemerera eyo nnambulukufu tulaba eyamukyaziza obwedda musaba bujulizi galaba amwokesa naye nga talina bujulizi bwayiwawo ayongera kukonjera kuwaayiriza.
lwaki mutuwaayiriza kuba niyogera birala namwe mwogera birala tuwaayiriza basajja mmwe naye kisingako obulungi kusiramuka mujje musoma ebintu bino mubitegeere omunaye omuganye temugande twabagamba fe mesaje eyaffe ebeera nnambuluku era baire yagambye n'okugamba yayongeddeko kano nti Abarabu be bakyasinza okubeera n'abaana abali disabled lwa nsonga babazaala mu bannyaabwe kati ebyo byetugamba nti eyo mulimu ki propaganda w'abazungu bajja batomeza ate naseeka ekigambo ekyo kifu kubanga bwogamba nti of course tetuwasa bannaffe nga Qur'ani bwegamba naye ne bw'oba ozadde mu maamawo omwana tasobola kubeera disabled lwakuba omuzadde mu maamawo kubanga kuviira ddala ku ntandikwa Adamu n'abaana be kyoga abazaalanga ba disabled kakisooka kyenjagala omanye tibanadamu bano balina ebizibu bwogenda mumakyaki mumakyaki worldwide abantu abali disabled basinga kubeerawo mu makanisa ate nga bazaalibwa mu linnya lya Yesu ate mubasalira ne bagaana okuwona n'abaana ne bababatiza baleme okulemala era obugaali mu nsi yonna businga kusibuka mwani mu Amerika mutubuulire obugaali busibukawa mu Bawarabu ebyo byammwe ebyo byemukola ate kati mukozeeki mugenda ne mutamiira mukutamiira mugenda okudda waka olw'okumalisi maamawo nga omugwira nga muzaala ebyana ebitununu nga mubiteeka kubaki ku basiraamu ebyo byammwe omusajja mukulu mabiri byammwe olidde tukugamba kigambo kimu siramuka owone eddakiika esatu esigadde ebbiri yayogedde ku zamuzamu naye katumuleke yayogedde ku jihad nagamba nti olutalo lutukuvu lwakutta batali basiraamu nti era kyatteeka mu busiraamu obutaagala buli atali musiraamu buli akolagana n'atali musiraamu agenda mu jahannam ayogedde ebigambo bingi mudakiisa tusimanyi basobola obikola ki okubimalayo naye kasooke mugambe tufe jihadi Allah gye yatulagira tulwanyisa oyo atukoze eki atulwanyisiza si buli nti atali musiraamu biri kikumi kyenda Qur'an eyo yokka seeka tolaba nti oziyise eddakiika 3 tezikumala okimazeeyo kyonna eno aya 10 egamba bweti waqatilu alladhina yuqatilun kanjituukeko Sheikh 19 egamba bweti egamba waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna allaha la yuhibbul mu'tadin mulwane mu kkubo lya Katonda olw'okusitula eddiini ye nga mulwanyisa ababa babalwanyisizza naye temulumbagana abatabalwanyisizza mazima ddala Katonda tayagala balumbaganyi yestandiyani y'obusiraamu onogera mu suratu Tawba aya ya 36 ekisiŋŋaanawo ogenda mu suratu Nuur aya 4 ojja kisiŋŋaana nga Allah tugaana okulwanyisa abatatukoze eki abatatulwanyisiza kaba tumwongereko 22:39 wandijongeddeko obudde butukoze eki mutuweddeko naye nja kugamba nti genda osomeko mu Bayibuli mu kitabo ky'amateeka essula 2:16 Katonda yalagira bagende basaanyeewo buli kintu kiki buli kintu kyonna nga bazikiriza n'embuzi n'ente n'abaana abato abayonka mu Samwiri ekisooka essula 15 otandike ku lunyiriri olwokusatu ojja kulaba nga eyo Bayibuli ekuyigiriza kusaanyaawo kintu kyonna tolekaawo bonna wadde akasa. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.